abantu ba Katonda mwenna tubaaniriza nnyo ate olunaku luno olwaleero Mukama lwatuwadde nga mutulaba nga tusinza live nga twongera okuwaayo ekiseera kino olw'okugulumiza Katonda olw'embeera eno eriwo olw'embeera eno ya corona oba covid gye tumanyi tusinza mu ngeri eno eri scientific era tumanyi buli omu wooli ogenda kubanga otulaba ate ng'oyongera okukkakkana mu ddiiro lyo n'okwewaayo nga tusaba njagala oteeketeeke bulungi obulamu bw'omu kaseera kano kubanga kaseera kalungi buli muntu nga awulira okwogerako ne Katonda we njagala owulire etwala ekiseera eky'omuwendo ng'osinza Katonda kubanga obadde ng'omala oluusi ebbanga ddene nga tosinzirizaako mu nnyumba yo naye kaakano Mukama akituwadde mbaniriza nnyo mubuulizi wammwe Samuel John Erabisa kuva ku St. Peter's Church of Uganda mukadde waffe Canon abaagala nnyo mukadde waffe omusumba abaagala nnyo tiimu nnene nnyo eyandibadde wano naye olw'embeera eya social distance n'ebirala tuna tiimu eno era gye mugenda okulaba abayimbi weebali mu mbeera eri scientific abakuba ebivuga weebali mu mbeera ya scientific byonna weebirira bikoleddwa bulungi twagala okubaaniriza mwenna kale katusabe nga tutandika. Katonda omulungi ow'ekisa oli mulungi Mukama twongera okusinza n'okutendereza oli Katonda ow'obuyinza era atumanyi era yatumanya era atwagala ennyo Mukama tutunuulira byonna ebiriwo mu nsi muno ng'ate gwe wabimanyadde emyaka mingi era tutunuulira Katonda wange omulungi byonna ebikolebwa Katonda omulungi ng'obimanyi ekyo nno kituleetera okwongera okukkakkana wansi w'omukono gwo n'okwewaayo wansi w'ekisa kyo n'obulungi bw'Omukama kale otubeere kaakano eri abantu bonna abawuliriza era bagenda okulaba era abalaba okusinza kuno Mukama otubeere kale mbatadde emikono gyo eri bonna bagenda okutendereza oluganda Isaac ne ttiimu yonna ab'ebyuma n'ebyuma byonna bitadde emikono gyo Mukama eri nammwe mwenna kaakano nga mulaba era nga muli mu kusinza kuno Mukama abawa omukisa kale no twewaddeyo mikono gya Katonda Mukama twala ekifo ekyokumwagyo otulungamye era n'omuweereza waffe mu byonna agenda okutukulembera mu kigambo ng'abuulira enjiri owooluganda Daniel Ocheng tumutadde emikono gyo n'abakwata abali ku kamera nabo tubatadde emikono gyo Mukama weebali kale bulumizi watenderezebwa mu Yesu Kristo Mukama waffe mukkirize mbaaniriza mwenna nyaniriza oluganda ali ku nnanga owooluganda Moses tusanyuse nnyo okumulaba nyaniriza oluganda ali ku byuma ku jjaazi zaffe tumwaniriza nnyo bannaye Katonda yeebazibwe tulinaano n'abakristaayo abeetegesi tulinayo eri omukebezi ali mu nsonda eri yagenda okubeera nga yatukebera wano owooluganda omulaba yambadde bulungi masiki ate tulinayo n'owooluganda omulala akwata ebifaananyi naye wuuno wano naye yeetegese bulungi kale no twebaza Katonda owooluganda Daniel tukwaniriza nnyo Mukama agenda kukozesa era akukozesa olw'ekigambo kya Katonda bannange ludda wano waliwo kwaya eno eyalondeddwa olunaku luno lwa Sunday eno ey'okusatu mu biro bino bipinga eby'obusatu ddala yegenda okutukulembera ng'etukakkanya ng'era oluyungano lubadde mu mitima gyaffe lukkakkana tubaaniriza nnyo oluganda Isaac n'abooluganda bonna Mukama yeebazibwe kale nno njagala kiseera kino nga weeteekateeka nabo batuteeketeeke bulungi batusabire Katonda agulumizibwe mwebale nnyo oluganda Isaac tutandike tugende mu maaso Mukama yeebazibwe. Everyone watching, may God bless you. We are going to praise and worship the Lord. It doesn't matter wherever you are. What matters is your union with God. Let's praise God. Let's worship God because the Bible says that where two or more gather, for Him He will always be there. Amen. Clap your hands wherever you are. Smile with your neighbor because you believe God is here. You are going to see that energy.
tendereza Mukama.
Mikono gyo gyoli eyo watudde mu ddiri oli watemba okuwanika emikono gyo omugambe Yesu mwamba omugambe Yesu gwe maanyi gange omugambe Yesu gwe lwazi lwange omugambe Yesu gwe kiddukiro kyange oli watemba okuwanika emikono gyo tekigaana wooli wawatulabira oba oli mu ofisi yo oba oli mu ddiiro lyo oba oli mu motoka yo oba oli wakaawo oli watemba okuwanika emikono gyo ogambe Yesu weebale omugambe Yesu weebale wadde tuli mu lockdown zino ennaku 42 asobola okukola ekyamagero asobola okukolera gy'oli. Distance is not a barrier for God to work for you. Asobola okukolerako wonna gy'oli. Mwana Mukama wanika emikono gyo mu ddiiro yo mw'oli wonna wootulabira woowanika ebyo emikono omugambe Yesu oli maanyi gange omugambe Yesu oli lwazi lwange omugambe Yesu oli kiddukiro kyange ne muzira ennaku mu ebbiri ajja kujja ajja kulabikira ne muzira ennaku 42 ze tuli waka. Oh, we bless you, King of Glory. Oh, Mukama osalire ekitiibwa osalire amatendo Mukama tuli wano nga tukusinza Mukama tuzze kusinza olunaku lwaleero. Oh, ebyokusaba tulina bingi naye tugamba Yesu weebale tugambye leero ka tukusinze leero ka tuwanike emikono gye tukusinze. Oh, kubanga oli wa kitiibwa oh, kubanga oli lwazi lwaffe bwakomyawo emmeeme yaffe bwakomyawo emmeeme yange. Osalire ekisinzibwa osalire okusinzibwa. Oh, King of Glory, we bless you. Oh, we honor you, King of Glory. Oh, we bless you. Oh, worship is personal, my friend. Go ahead and speak to your God in own words. Worship is personal. Okusinza kya munomu kintu kya munomu mwana wa Mukama. Tosirika busirisi tosirikala weerabire neighbawo weerabire neighbawo musinze weerabire neighbawo musinze. Oh, Mukama oli maanyi gange ne muzina ennaku mubiri oli maanyi gange. Oh, saanire kusiza Mukama bana bo bewakiriza ebyokusaba tulina bingi naye olwaleero tuzokusinza kimugambe kusinza kimugambe mutira Mukama bana bo bewakiriza ebyokusaba tulina bingi naye olwaleero tuzokusinza Mukama bana bo bewakiriza ebyokusaba tulina bingi naye olwaleero tuzokusinza kimugambe kusinza Mukama bana bo bewakiriza ebyokusaba tulina bingi naye olwaleero tuzokusinza Abana bo bewalonda ebyokusaba tulina bingi naye olwaleero tuzze tukuwa ekitiibwa Mukama tuzze kusinza Mukama bana bo bewakiriza ebyokusaba tulina bingi naye olwaleero tuzze kusinza Mukama tuzze kusinza Mukama bana bo bewalonda ebyokusaba tulina bingi naye olwaleero tuzze kusinza
We really give you glory and honor, our Father God. We bless your name. We want to thank you so much for such a wonderful moment that you've given us. Father God, we exalt you in our hearts. This is being a special moment with us, Father God, that you are within us, Father. You are ready, Father God, to come and take all our burdens. We bow down before you, Father. This is being a special day for us. This is being a special day for very many people who are watching now, who are listening to this voice, Father God. They are ready to receive you. They are ready, Father God, to bow down before you. To say, Master, come on, or Nakuno Walero. Sunday ne mukama nga tututesa mikono gyo kabaka wabakabaka mukama katonda omulungi oyongera okwogerako n'abantu bo mukama lengera nga baazirina mukama bajja mu maaso go n'embeera eneriyo mu nsi kaakano katonda omulungi ow'ekisa tujja gy'oli kabaka wabakabaka tunuulira abantu mu maka gaabwe tunuulira abantu mu biro gyabwe tunuulira abantu mukama nga bali mu maka gaabwe era amakato mukama agawaddeyo ekiseera kino tegagenda kusigala kyekimu nga basinze ekkanisa ng'eri mu maka omwo mwennyini mukama yongera okugulamu amaka kagalabe ekitiibwa kyo kagalabe obulungi bwo mukama weegulumiza mu makongo mukama laga amaanyi go mu makongo laga amaanyi g'eri omuntu oyo kakana atulaba laga amaanyi g'eri omuntu oyo kakana galabisa obulamu bwe mukama katonda twegayirira tumutadde emikono gyo tumutadde emikono gyo famire zo mukama tutadde emikono gyo kale tubasabidde kale twegayirira katonda omulungi oyogera okwogerako naffe webale mukama kubanga oyogera ebigambo ebyo tikatonda kwagala naye abeera mu kwagala abeera mu katonda naye katonda abeera mu ye mukama tukwagadde nnyo jangobere gye tuli mukama tukwagala nnyo era jangobere gye tuli kale no tusabidde embeera yonna mukama eyinza okubeerawo eri abantu bonna mu mbeera eno gye bayitamu nga n'abamu ebirimu tebakyalina nga n'abamu bali waka beebuuza ekyokulisa abaana tebakirina mukama golola omukono gwo ogw'ekisa nga bwewagolola omukono gwo eri omuyaga ogwali gutambye ku nnyanja n'owonya abantu awo mukama tutegeera ddala tumanyidde ddala era embeera mukama osobola ogijjawo weebale kabaka wabakabaka manyi tetugenda kusigala kyekimu sande eno ey'okusatu kuno bwe tuli mukama yogerako n'abantu bo weebale yesu weebale mukama tunakusinza nga yesu aleluya njagala osinzeko mu ddiro lyawo osinza mukama yesu amin tunakusinza tunakusinza nga yesu aleluya tunakusinza nga yesu amin tunakusinza nga yesu aleluya tunakusinza nga yesu amin tunakusinza nga yesu haleluya mukama yeebazibwe nnyo njagala gwaliawo kaakano mu maaso ga katonda ogira omukono gw'ogumu okuteeka mu kifuba nga tugenda okuddamu amasala y'abaana ba katonda eno nga twewayo nga tugamba nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo tukuzibwe obwakabaka obujje oyagala bikolebwe mu nsi nga yabikolebwa mu ggulu otuwerera emmere yaffe ya leero osonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona
totutwala mu kukemebwa naye tulokole bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Kambasaba abadde bayimiridde munaatulako mu maka gammwe ate era olw'ekigambo kitugenda okuwulira naddala nga tusoma ekyawandiikibwa kino neemukkirize tukubireko mu maka gammwe eyo gye muli, tukubireko abayimbi baffe mu ngalo, abayimbi bano batukoze bulungi. Ekyamazima emitima gyaffe gibaddemu obuzibu, kaakano gisimuluddwa. Twagala okwebaza ab'ebyuma batukoze bulungi, ate oyo wa kamera netumwongera nako. Bannange saavisi eno ng'ekutuukirako ddala mu makaago naye wulya ddala ng'oggulawo omutima gwo. Kale twebaza buli kinoomu, twebaza n'abo abali eyo nga bawulira okuwaayo n'okwegayirira ku lw'ekkanisa n'olw'obuweereza. Nabaaniriza ddala nyongera okubaaniriza mwenna abaakatwegattako, Mukama yeebazibwe. Banneewulira emirembe nga ddala osinza Mukama Katonda oyo ayinza byonna. Njagala obikwire wamu nange ekitundu kyo tugenda okusoma tekirina nnyiriri nnyingi nnyo. Tugenda kisoma enjiri nga bwe yawandiikibwa Yokaana, tugenda kugisoma n'oluvannyuma ate twanirize omubuulizi w'enjiri ate agenda okugabanako naffe, era nja kuba mwaniriza olwamala ekitundu kino, nja kuba mwaniriza ajje ate agabaneko naffe mu ddakiika zino mu ddiro lyawo. Gwe yenna atulaba, gwe yenna awulira, era gwe yenna yeetegese okukyusa obulamu bwo. Yokaana essula 14 olunyiri lwa 27. And the Gospel according to St. John chapter 14 verse 27. The Gospel according to St. John chapter 14 verse 27. I'm reading from Luganda version, and I think you are also opening your Bible in any version you have. The Gospel according to St. John chapter 14 verse 27. It says, emirembe mbalekera, emirembe gyange njibawa, singa ensi bwebawa, nze mbawa. Omutima gwammwe tegweraliikiriranga, so tegutyanga. Ayogera ku lunyiri olw'oku28 agamba, muwulidde bwe mbagambye nti ŋŋenda era nkomawo gye muli. Singa muli njagala mwe ndisanyusa, kubanga ŋŋenda eri Kitange, kubanga Kitange asinga obukulu. Kaakano mbagambye nga tekinnaba kubaawo, bwe kiribaawo mulyoke mukkirize. Olunyiri olwa 3. Sikyayogera nnyo nate nammwe, kubanga afuga ensi ajja, naye tandiiko kigambo. Olwa 31. Naye ensi etegeere nga njagala Kitange, era Kitange bwe yandagira bwe ntyo bwe nkola. Mugolokoke tuve wano. Ebigambo ebyo bye njagadde ofune. Mukama yeebazibwe nnyo. Katonda mulungi. Twebaza Katonda olw'ekyawandiikibwa ekyo, manye okifunye bulungi mu ddiiro lyo. Era kaakano tugenda kufuna era abakwaya nga batuwaayo oluyimba lumu, era aba n'abatuwaddeyo oluyimba lumu. Omuweereza ajja kubanga yatuuse dda wano, ate era yatuuse dda mu ddiiro lyo, era yatuuse dda mu birowoozo byo okugabanako nayo. Kyenkusaba weeteeketeeke bulungi, weeteeketeeke bulungi olw'ekigambo kya Katonda, ate era weeteeketeeke bulungi. Owooluganda Daniel Ocheng agenda kugabanako naffe ekigambo kya Katonda. Mukama kyamutumye ate olunaku luno lwa Sande olwaleero. Mukama yeebazibwe. Ekigambo ky'otaana emmulisiza, ekigambo ky'obulamu gye ndi eno. Ekigambo ky'otaala emmulisiza, ekigambo ky'obulamu gye ndi eno. Ekigambo ky'ettaala emmulisiza, ekigambo ky'obulamu gye ndi eno. Ekigambo ky'otaala emmulisiza, ekigambo ky'obulamu gye ndi eno. Ekigambo ky'ettaala emmulisiza, ekigambo ky'obulamu gye ndi eno. Ekigambo ky'otaala emmulisiza, ekigambo ky'obulamu gye ndi eno. Ekigambo
kukumulisiza ekigambo ky'obulamu gy'olireyo kaseera kano gwe Katonda tasobola tulekulira. Oli Katonda afuga mu guno ne mu nsi gye tuba tukusinza emisana n'ekiro. Gwe Katonda takyuka, Katonda talitulekulira. You are the God of all mankind. Is there anything which can fail in your name, of Father? Kyetufa tujja maaso go taata enkya yonna kuno olwaleero Mukama nga tukabira gwe Katonda gabe emirembe Mukama, kubanga gy'ogira mu kigambo kyo noyatira emirembe gye mbawa so singa ensi gye bawa. Kyetufa tujja maaso go taata okuŋŋaana mu maaso go Mukama, kyemantongayo muwala wo taata ali mu nju eyo, mutabani ali mu nju eyo, famire ye bonabona, famire ye eruziza emirembe. Bagezesaako taata okola kyebasobola kyonna kyonna Mukama, naye tebafuna emirembe. Some of them they are oppressed, some of them they are depressed because of different challenges, breakthrough which has failed to come upon their life, of Father. We pray that your Holy Spirit may come and direct us, direct our move, direct this service, direct that family in whatever kind of thing that they do. That's those things sweat out in this way. Nemakasera kano gatugenda ogabira ometa ekigambo kyo jangu taata Mukama gwegulumize since batenderezebwa mu Kristo Yesu Mukama waffe tusabye. Hallelujah. Mukama yebazibwe, Mukama mulungi ate ekiseera kyonna Mukama mulungi era zembeera zeewaawo. Erinnya lyange nze Mubuulizi Daniel Otieno. Hallelujah. Nga tusinzira ku buweereza bwa St. Peter Town Church of Uganda Lugazi wano. So owulira ddembe ng'ogabana wamu nange ebigambo bino bye tugenda osharinga, wulira emirembe egyo. John chapter 14 and verse 27, it says, peace I give, or peace I live with you. My peace I give you, not as the world give, do I give you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Hallelujah. Amen. Say, peace I give you. Peace I give you. Hallelujah. Amen. Nali mu secondary. By then nali na joinership ya union nemo kusoka nabera mbulambwa aganaga. Nenva nendokoka mu kulokoka ne tutandika okusaba ne tusabiranga abaana gwasabiranga Mukama n'abakolamu omulimu gw'amaanyi. So Mukama yakozesa bikulu. Bayizi bannange baajjanga ne baŋŋamba, papa jangu otusabire, n'oteekako omukono we pa n'omusabira we twabasabiranga mu ngeri omu oba endala baasobolanga okutereera. Olina ajjanaga papa siina fiizi, n'obeera n'omusabira, Mukama n'akola ki? N'amugabirira. Papa eka tetulina mmere n'omuteekako omukono n'omusabira, nekikola ki? Mukama n'akikolera abantu abo. Kati nze bwe nagendanga mu kisenge kyange n'ensaba,
Nenga mukama nti mukasina kino. Nange mpaako byensabira abalala n'obawa lwaki nange tompa. Yesu yebazibwe. Nanze tanyalukula mu kaseera ge nayagaliranga. Negenda mu lusozi ekyantwalanga mu lusozi nali mbuliddwako emirembe nagenda mu lusozi kuyombagana ne Mukama. Netandika oyombagana naye negamba, God, you are not fair. How can I pray for people? Then you answer their prayer. Then me, you failed to answer me in time. You always tell that I should wait, that you are about to answer me. Why? Hallelujah. Amen. Nenebuuza ebibuuzo bingi, nemukwebuuza ebibuuzo bingi. Bwe nali nga neebase, Mukama n'aggya ekiro n'ampa ekyawandiikibwa ekiri Matayo 6:28 kugenda mu maaso n'agamba nti temweralikira ku biki bye munaayambalanga, ku biki bye munaalyanga, naye sooka okole ki mu 3:3. Sooka onoonye obwakabaka bwe n'ebirala binaakola ki? Binaawongerezebwako. Nengera maaso neesinza Mukama nemunoonya, njijjukira mu biro ebyo nali mpulaninze n'oyingira emize gye nali ndimu. Twagobanga bamadamadamu obwo nga obeera awo n'ogamba kati neeralikire, n'ogamba naye sisita gundi waali, n'ogenda n'okola ki? N'otiisatiisamu awo. Haleluya. Nga nti n'okangakangamu awo, ne tukangakanga. Haleluya. Kati nga neetegese kugenda kola bintu eby'engeri eyo, Mukama n'akola ki? Nayogera naye nagamba, Daniel, teweetaaga kola ki? Kugenda mu ebyo ngenda kuwa mirembe. Weeyampa emirembe, saasigala kyekimu mukubira engalo ez'amaanyi Katonda oyo. Haleluya. Era olwaleero, today our topic this morning, it says that maintaining perfect peace in Jesus. Maintaining perfect peace in Jesus. Hallelujah. Amen. Okufuna emirembe mu Yesu Kristo. Okufuna emirembe mu Yesu Kristo. Kyokula bayogedde banaga nti emirembe gyekola ki? Gyebawa. So zinge si gyebawa. Hallelujah. Amen. Munsi tubeera nnyo ne tugamba nti wenafuna sente wanefuna biliyoni oba 10 ensi ejjabeera yange. Haleluya. Era nolaba abalokola bakajjanja ennaku zino n'agenda mu prayer mountain ekimutudde kusaba Mukama n'atugenaga, Mukama kusaba mufefa lugaze eno yange singa ompa mu Uganda nasobola okukola ki? Ogifuga obulungi n'embeera nayo. Naye tumaliza tetufunye mirembe. Haleluya. Amen. Abantu ne tugamba nti nowe naafuna omukyala nga kanaalinamba nagenda mufako. Haleluya. Butu ng'atambula banange ne bala ne baga nti mwana oyo alina ki? Alina waaka. Haleluya. Nga watanga mu kitundu watanga mu environment ne bagamba ebyo ebiruma abayaaye nga bikwatawo. Tiwe naafuna owa standard eyo nti obulamu njabeera nga mufunye. Bimaliza bituyiyeeyo. Mukama yeebazibwe. Emirembe giri mu Yesu Kristo. Yeka yasobola okuwa emirembe, yeka yasobola okulabirira mu bulamu bwo. Haleluya. Tutambula mu period ng'ekirwadde kino ekya COVID-19 kibye bangi wansi. Singa ogenda mu social media naawe era oli awo mu Facebook obeeraawo era abantu bakusindikidde message omuli emirambo gy'abantu abafudde. Luli twali twakafiirwa Bishop owa Western, neeno twaziisa abantu baffe emisana n'ekiro bafa, sitaani abatta. Kati ebintu ebituuka eri obulamu bwaffe nga tutandika okukola ki? Kweralikirira. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Embeera ng'ezo tezirina kukola ki? Kututeeka mu kweralikirira. Emirembe Yesu gy'atuwa so singa ensi gyekola ki? Gyetuwa. Mukama atuwa emirembe gy'enjantu n'akubadde oyita mu mitawaana okyasobola okuyimirira n'ogaa nti Mukama n'akubadde ogayaddemuko n'akubadde kino ekirwadde kinzitta kyagala kunteeka wansi n'oyimirira n'okugamba naye sigenda kukola ki? Sigenda kuluzinga mutima, ngenda kukusinza. Haleluya. Bwe munaayimirira ne mulekeraawo okweraliikirira, okweraliikirira n'okuteeka wali n'okulembeza Yesu Kristo mu bulamu bwo, tajja kuleka kyekimu. Mukama yeebazibwe. Emirembe gye mbawa, ensi wetuwa emirembe emala n'etulekawo. Ensi wetuwa emirembe emala n'etwetinga down, n'oyingira mu mise totasobola kumaliriza, omaliza bikuyiyeyo, omaliza bikutadde wansi, naye ono Katonda gwetusa osinza lunaku n'olwaleero yasobola okugaba emirembe. Haleluya. Amen. Tegeera kino omwana Katonda ali eyo nti there is nothing which can happen in this planet without a confirmation from Jesus. Hallelujah. Tewali tusobola tuuka mu nsi muno
nga Yesu takitaddeko mukono ekintu ekyo okutuukirira. Haleluya. Ekyokubiri, wakikiriza okutuukawo eri obulamu bwaffe aba asobola kukijjawo. Haleluya. Tewali mbeera esobola beera mu bulamu bwaffe ng'ejjawangala permanently. Bibeerawo lwa kaseera buseera ne coronavirus ono ejjatuka ekiseera nakyo kigende. Haleluya. There was a period of locusts. It affected people. Ne tukaba enjala ekintu nekitandika okulya ebirime by'abantu n'akaseera ko ne kakola ki ne kagenda. Haleluya. N'ekirala ekyo kijjatuka ekiseera kikole ki kigende. Tetukwande bweralikirira. Haleluya. Maintaining perfect peace in what? In Jesus. Hallelujah. Maintain perfectly peace in Christ. In Jesus. Hallelujah. How do you maintain perfect peace in Jesus? Number one, osobola otya okufuna emirembe mu Yesu Kristo. Point esooka saka twala budde budde. Point esooka. Number one, you have to be connected with Jesus. Hallelujah. Amen. You have to be connected. Kubanga ono yayogere naga ntino emirembe gyenkola ki gyembawa ekitegeeza atali Yesu Kristo tewali ngeri osobola kufunamu mirembe. Ayogera mu Yokaana 15, John chapter 15 and verse 5. Let me read there. Actually, John chapter 15 and verse 5, it says that I'm the vine, you are branches. Whoever binds in me and I in him, he it is that bears more fruit. Then apart from me, you can do nothing. Tina watalinzi tewali tosobola kola nga gwe mwana wa Katonda. Haleluya. Bw'ova wa Mukama Yesu Kristo n'omulekawo tewali tosobola kola. Neogezaako okuddukanya obulamu tosobola kola ki? Kola kintu kyonna. Haleluya. Yeremiya 29. Someone to read there. Jeremiah 29 and verse 13. What does it say? Hallelujah. If you are there, you say amen. Then you read for us. Jeremiah chapter 29 and verse 13. Okay, you can open with me. It says that you will seek, we read together. You will seek me and find me. Then part B, when you seek me with all what? With all your heart. Munanonya ne munfuna singa munanonya n'emitima gyammwe gyonna. Tononya Mukama n'ogati Mukama nkuwaja mubinayo mutima sigenda kuwa. Tebigenda kukolera. Yesu yebazibwe. Bw'omunoonya omala n'omunoonyeza ddala, bw'omunoonya omala n'omulemerako n'ogati Mukama sikutta oba nfa nkole ki oba nfa nfe. Haleluya. Tulina emikwano gya njawulo. We have many categories of life. We have what we call campus love. Hallelujah. What we call what? Campus love. Then you have what we call the love of Mother's Union. Love of what? Mother's Union. Hallelujah. Amen. Then another life we have love which we call Chigwali love. Hallelujah. It is done today. Esoka ngambiriwa campus love. Campus love baba bakola ki? Bere otabuli kaseera batubeerani honey, I've been waiting for you. Mubeeramu obulungo bungi. Hallelujah. Neri aba mothers and fathers. Hallelujah. Bagenda mu church. Bwe bagenda mu church ku Sunday. Omusajja abeera ali ku mayiro ng'emu ng'omukyala aveedde mabega. Hallelujah. Kati wabanga bafeeri ng'ewaffe eri etololo. Omukyala bave waka mukyala n'avaamu ne kasooli era nga sizoni ya kasooli. Omusajja naye ng'alya. Kati baba batambula. Mukyala abeere. Mukyala mama gundi. Manji mwami. Yangwa tugende. Mukyala waba kigwa tayanguwa. Hallelujah. N'atambula. Ngenda kuleka. N'aleka mukyala we n'atuuka n'akola ki n'atuuka mu kyaki. Nga muleka okwerabira. Kati bano basikuttalaavu. Babeera ne banemerako ne bagamba n'akwade ki? Wangamba kino njagala kati neonga kino onta sisobola kukola ki? Sisobola kukoleka. Akulemerako. Haleluya. Kati naffe mu Yesu Kristo tulina kubeera n'omukwano ogwo gwaki? Sikutta. Haleluya. Ogwo omukwano gwa kigwa leero. Mukama yeebazibwe. Nga okwata Yesu n'otandika okusaba osanga ataddemu kukola ki? Nga ataddemu kusaba.
Kati mu connection eyo Mukama akuyamba n'okola ki n'obeerawo bulungi. Yesu yeebazibwe. Mubuulizi nalina muganda wange oli kanyama gwenzirako mu bikonde tomala gamuzanyirako kanze nakula ndi kasujja naye sali mwangu mu bino by'okuyikiriza abantu abalala n'ebyengeri eyo. Kati we natuuka nga mu gurupu nabawo omuntu abayambako emabega ntuuka nakumwerawo kikonde ntuuka nekwerawo kikonde pa lwaki mbalina muganda wange wano. Kati bano bwe basukukanga nga yava nakola ki nasuka nagamba oyagala mukola ki. Haleluya. Njujukira omulenzi omu yali munene n'agala olwanda nange nga wamaanyi. Muganda wange n'agamba tomutya kambere mabegawo wano ngenda kulaga pulaani. Haleluya. Neyimirira n'agamba kati oba otandika kulwana oyo olubuto olwo olunene olwosooka ekikonde kimu mu lubuto ajja kugwa wansi. Kanange nensinzira bulungi nekootinga omukono nakuwa omulenzi. Haleluya. Ekikonde kimu ku lubuto naggwa wali eri saalina maanyi. Haleluya. Lwakubera directive eri wayitawo naku 3 omulenzi yazanga kukubo nga muganda age taliiwo banyiganze mu nfuufu. Mukama yeebazibwe. Ebisigadde bisange mu katabo. Haleluya. Lwaki muganda ge teyaliiwo? Kati naffe tubeera ne Yesu Kristo munda mu bulamu bwaffe atuwa amaanyi. Haleluya. Sitaani ne waleeta ebyokulwanyisa bye nagamba tulo kati kansindike bomu, kansindike ekirwadde, kansindike obwavu, kandwaze abaana be. Togenda kusobola kola kikuwanika. Agenda kuwa emirembe ganto Yesu ye mununuzi wange. Sigenda kumufaako nkubira engalo ez'amaanyi oba okifidde. Haleluya. So kyekyo you have to challenge the challenge. Hallelujah. You do not need to see a challenge. Hallelujah. Or you do not need to run away from challenges. You have to confront it. Kitomere butomezo ganti no kinabera naye kizibu kwengenda kutomera mu byengere ojja kusobola okuwangula. Number 2, how can you maintain perfect peace which Jesus gave? Hallelujah. Point 2, it is in Philippians chapter 4 and verse 6. Let us go there quickly. Hallelujah. Amen. Philippians. If you are there, you say amen. What you say yo? Gama nti amina. Mulinya lya Yesu osome. Philippians chapter 4 and verse 6, it says, do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your request be made known to God. Hallelujah. Amen. Point number 2, you have to devote yourself in prayer. Hallelujah. Prayer is a fuel that moves our inner man. Mukama yeebazibwe. Waliwo otuukanga emitwala mingi ng'ebizibu bifuse ng'ebizibu. Prayer can turn problem into peace. Hallelujah. Kategeera kino nti Jesus plus prayer equals to perfect peace. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But when you put challenge plus worries plus devil's voice equals to disaster. Hallelujah. Amen. Equals to destruction. Amen. Come to Jesus. Saba. Hallelujah. Omukiriza buli wobeeraawo obulamu ne bukutabukako ng'emitwala mingi. Tuula wansi oleete ebizibu byonna by'oba oyitamu obiteeke mu mutima otandike okubiteeka mu kusaba. Haleluya. Weefumbe mu kusaba buli kaseera. Haleluya. Weetwala 30 minutes 40 minutes mu kusaba tojja kusobola kulemererwa mu nsi eno kubanga Bayibuli egamba nti temweraliikirira lwaki lwa kigambo kyonna naye buli kimu mukola ki mu kusaba ne mu kwegayirira. Yesu yeebazibwe. Ne mu kwebaza kale muleetere Mukama kye muba mwagala n'enyengeri Mukama tajja baleka kikimu. Then point esemba mu dakiika emu ng'amaliriza. Haleluya. Dakiika emu ng'amaliriza. How can you maintain perfect peace in Jesus? Last point. Let us go to 2 Corinthians. Yeah, it will give us this picture. 2 Corinthians chapter 4. Chapter 4. If you are there, you say amen. Chapter 4
Yes, we shall read from verse 16. Verse 16. I want you to see this man who managed to fight a good battle. 2 Corinthians chapter 4, verse 16. It says that. So we do not what? Lose heart. Although outer self is wasting away. Hallelujah. Hallelujah. Our inner man or our inner self is being renewed day by day. Hallelujah. So the last point you have to put to death everyone will think or with pleasure. No need sino gama sibye bigendo lete mirembe y'obulamu bwange. Hallelujah. Sente twagala naye sente erina wetuuka. Bakyala tubagala naye bannawe batuuka. Bamenta baffe tubagala naye bannawe batuuka. Hallelujah. Smartphone, simu, kugenda mu biiki, no swimming, simpoling bikitu byagala naye ate si kye kireeta emirembe mu ffe. Hallelujah. Tola Paulo yagamba nakwadde nfiirwa ebintu bino sijja kulemererwa, nakwadde bino ebintu byonna binfaako ne bigenda sijja kola ki? Sijja kulemererwa. Omuntu wange w'omunda addisibwa bujja batya ng'obeera mu kigambo kya Mukama. Soma. Haleluya. Tolinga bano abalinda Sande mu bulizi tuli mu lockdown naye kyewekanga nga baguddewo amakanisa omukristaayo okujja ne Bayibuli nga peegi ya Bayibuli nga yasiiwuka atuuka wali najjo kunkumulako nga naddira akatawa nafuwako banamwe mwakuma bulungi Bayibuli yange wagigula kusoma. Soma. Haleluya. Awo ogenda ofunira the character of godliness character. Haleluya. Tukusinza be Katonda insata tabena Mukama. Wakati nga tuyita mu period eno nga bantu beeraliikiridde ng'ebisuubiringa nga bisibu Mukama, emirembe zibuse mu baana b'Omukama, abamu beeraliikidde korona, abamu beeraliikidde bantu bebalaba nga bafa Mukama, abamu bafuuwa emirimu, abamu Mukama obufumo bwafuuka obufumbo, abaana babafuukira abaana Mukama, emitaana gye mingi Mukama, ebyo sitaani bategese n'okuwamba mu piriyodi eno Mukama, kubatwala abamu mu Mukama. Tulabye abawala bangi nga bafumbiddwa, abalenzi nga babassa, ate ng'abamu Mukama bali bakyasoma olw'okubulwa essuubi ne bamaliriza ntata Mukama nga bawanise. Kyema nkusabira gwe mwana wa Katonda ali eyo ali owulira eddoboozi lino, sindika ekigambo kya Katonda kukukwatako ekyo ekintu kyonna ekyayambala obulamu bwo nga kikubusa emirembe nga kikuteeka wansi kikufeeko omunya Yesu Kristo, mbalangirako emirembe gya Yesu Kristo. Emirembe egyo gyagaba eri obulamu bwaffe bubeere namwe bulijjo na bulijjo. Kale Mukama abakuume, abanjagalize mubeere mulungi. Mirembe Mukama gyatuwa, beera na mirembe egyo. Tegera Yesu Kristo tojjasigala kye kimu. Haleluya. Have a blessed day. Nandi usene kulire songa zange
twongera bongezi kusinza Katonda wange. Mukama otukoze bulungi nnyo, weebale Kabaka.